Genda ku nsonga ez'obutale. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okusisinkanamuko abakulembeze b'obutale buno mu Kampala yasalawo okubawummuzaamuko. Kakati ensonga eno abamu ku bakulembeze bagamba nti tebagirinaako buzibu bwonna naye ng'ate bo abasuubuzi basanyufu ebitagambika. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okusisinkana abakulembeze mu Kibugala ku nsonga y'obutale ebadde efuuse kannaluzaala, kyasaliddwawo nti abakulembeze b'obutale buno bakuwummuzibwa. Omukulembeze w'eggwanga mbu yawadde abakulembeze b'obutale buno ebbanga lya myezi 3 basobole okukola embalirira ku nsimbi ze babadde basolooza. Olwaleero abasuubuzi Salt Media beeyogeddeko nabo babadde bazinagunteese oluvannyuma lw'okuwulira ekiragiro kino. Ekyakoze bulungi lyaba erinnya lyabadde akozesa nga bulijjo entakira ery'omukulembeze w'eggwanga okubeera nti naye bwe yagenzeeyo yayongedde okukimulaga nti tagwanirire. Olunaku lwaleero ndi musanyufu nnyo ekinsusse kitagambika lwansonga omukulembeze w'eggwanga kye yatukoledde gabadde makula meereere. Ffe twabadde mu kukaaba buli lunaku. Nze bansibye emirundi egisukka mu 5 bantutte kibuli banoonyerezaako buli kimu naye nze omutunzi w'ennyaanya onzijja otya mu katale kewandegeye ontwala ku Ssemwayo. Bano bagamba nti babadde banyonyontebwa abakulembeze b'obutale nga babaggyako ensimbi ate nga pulezidenti ze yabasonyiwa. Nebaza nnyo Pulezidenti Museveni kye yakoze. Ate sijja gamba nti tubadde tuli bulungi, tubadde bubi nnyo ekisooka n'ekisembayo. Ssemandaddewo Gracious ssentebe wa Usaafi agamba bo tebalina buzibu na kiragiro kya mukulembeze wa ggwanga. Kyokka agamba nti newankubadde bo bagenda kugibwa mu butale wabula KCCA ne gavumenti esaanidde okufa ku butale bwayo. Ekiragiro ky'omukulembeze twakiwulidde bulungi naye okusinga kyabadde kyekuusa kw'obwo obutale obubadde busolooza abasuubuzi oba obutatwalibwa nga State Council naye nga sofa akatale akafa aka Usaafi kali mu mikono gya State Council. Kyokka abamu beeraliikirivu naddala mu katale k'owino olw'obukulembeze okubayimiriza okusasula empooza nga bo bagamba nti kyandiba akakodyo okubagoba we bakolera. Neffe tubadde tusaba batukkirize tuwe empooza kubanga tolina woyinza kukolera nga towampooza manya nti omuntu aba kirima nga obadde opangisa ennyumba landiroodi n'agamba nti toddamu kusasula ssente za nnyumba ekiddako manya nti aba akugobye ate empooza eyo kwe tujja okulongoosa akatale toyeezo naddala kati abadde bagibwako ensimbi ezo bagenda kuba tebazibajjaako bajja kuba bakola nga bagenda ku kiragiro kya pulezidenti kyeyakola. Abasuubuzi kigenda bayamba nnyo olw'ensonga nti KCCA egenda kutwala obuvunaanyizibwa bwayo obw'obutale buno ate era kigenda bayamba nnyo olw'ensonga. Ye ayogerera ekitongole ki KCCA Juliet Muwanguzi ensonga eno agirambuludde bw'ati ku lukomo lw'essimu. Omukulembeze yawabudde abakulembeze aba Kampala nga wano wammanga. Yagambye nti obutale bwa gavumenti ya Uganda nga KCCA yebuddukanya. N'agamba nti omukulembeze obw'ekiseera mu butale buno bubeereko paka nga February 2022 nga we balinda etteeka ly'obutale okukolebwa okumalirizibwa. Byasali Hakim ne Wanduru Bone ku Salt TV Omunnyo.